Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonzisatu tifama ekintabuli ky'omuziki. Endobeso. Kintabuli ky'omuziki, akadde kantu batumuyingidde mu mukwano gwange, tuleke nga tumanya ki ekigenda maaso. Aha, namanja kabogoza nanga buto bukozza kadima bwetuli katuyingire. Hello. Walukuba. Wangi ssebo. Oluto walukuba. Bulungi ssebo, sibitano ssebo. Bamusabi buto bukozza kadima namanja ne kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki, mutabbizi wa biiti. Bannange mwebale kunkubirako, mwebalire ddala bannange. Nkale muzeeyi walukuba, mutawaana ki? Bannange omutawaana gwe nnina. Nnina ekintu kye nnakola, nali nninamu obuzibuzibu. Ne neewola ku munnange 4 miliyoni. Kati we namwewolako 4 miliyoni. Gwewolako bamuyita ani? Bamuyita Mukulu Mpanga. Ne mugamba nja musasula. Naye akabanga ne kagenderera, Mukulu Mpanga ndi bubi, ayagala ssente ze, ssente siziraba nga bw'omanyi embeera bw'eri. Iwe muwa bbanga kyozisasula? Nali mugambye emyezi 6, ne tumala ne tumugamba nnyongeramu emyezi ng'esatu, naye era embeera egaanye, ssente zikoze eki? Lwaki tomunnyonnyola n'omugamba nti ssente zibuze ne muyiiya birala? Mukulu Mpanga namunnyonnyola nti ssente zimbuze, naye Mukulu Mpanga ye ayagala waakiri muweemu mukazi wange, naye ekyo nange ndaba kinene. Mu ssente 4 miliyoni ayagala omuwemu mukazi? Amuwase amugye ewuwo kiki? Yaŋŋamba nti mumuweemu. Omumuweemu? Kaakati gwe n'omugamba otya? Ekyo bannaye ekinene tekisoboka bannange. Nsaba kyenvudde mpise ku Biiti, munkubirireko, mumuŋŋambireko bannange, kuba Biiti ewulirizibwa abantu bangi, osanga munsaasire awulire angumiikirizeemu, nja musasula ssente. Kati munnange wanawulira nga mmwe aba Radio Beat mukubidde, osanga anaakwatibwamu akafansonyi naddirizaamu nansaasira, sobola omusasula maaso, naye okuwaayo omukazi wo bannange ekyo kiba tekisoboka. Okay, oŋŋambye yempanga gwe bakuyita ani, Walukuba? Yenze Walukuba ssebo. Eno enamba ye? Yenamba yeeno. Katumukubireko tulabe. Naye kale katumukubireko tulabe. Kale mukama nga mujja kuba munnyambye. Tovaako. Kansigale ku mukama wange. Nkale ebintu by'ensi eno banna, ebintu ebituukawo n'ogamba atumulumbe tulabe. Hello? Mwami Mpanga. Wangi ssebo. Gye baliko muzeeyi? Kale ssebo, naye. Kakati nyongeza ku ddoboozi, bamusabye obukozza kadima namanja ne kabogoza oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Kakati mwami Walukuba atutumye. Mwami Walukuba. Walukuba gwe wawola ssente. Yes ssebo, mumanyi. Kakati Walukuba embeera munnange ng'emutabukidde, gwate obukwakulizo bwewateekawo agambe twogereko naawe. Kati ensonga nte ezaali ezaffe babiri azeese ku leediyo. Si mu bubi naye azireese mu bulungi. Twogereko naawe, lwaki omusajja omuwa akakwakulizo gwe obeera gwe osobola okuwaayo mukazi wo oba girlfriend wo kale? Nkedde ekintu kyangu nnyo. Bwe kuba akakwakulizo kamukalubirizza. Ampe 4 miliyoni obakkiriza agende mu kkomera emyaka 5. Kubanga ssente ezange nzeetaaga. Naye mwe temulina kisa, wazimuwola kumuteeka ku buzibu bwe butyo? Ate nze nakolera ekisa ne muwola, seegeza ekisa nina kingi. Kati lwaki okyusamu mukakwakuliza, at least n'oleeta akalala? Ne ndeeta akalala kaliwa? Nze akakulizo kenalaba kenamuwa kenalaba ke kajja mu ssente zange. Bwe kaba kamukaluubiriza gampa ssente zange. Kale gwe tolina mukazi? Bwe ekyokuba n'omukazi owange tekirina ekikwatagana na kubanja ssente zange, kubanga nze ekyange namuwa ssente zange nga bwe ziba zimulemye okusasulwa okumuyamba obutamuyingiza kkomera, ansasulemu ekyo kye namusaba. Ofuna bulungi. Kaakati gwe olowooza nti ebintu byangu nga bw'olowooza? Kati gwe oba kale tukole bwe tuti, gukwata ekkubo oba oyagala nnyo ssebo, oba nti munaye otwolesa bukalu, gw'ogende omugamba omukyala. Aa, ekyo nakimugambirawo. Namugamba bwemba nga mmanja ssente zange ngakkiriza ekirowoozo kyange. Ompulira bulungi? Essebo. Sigenda kukola bintu bibiri nga teka okubanja ntuuke okusasulwa nte n'omukusasulwa nga etteka okukwana. Ekyo alina okujja nga omukazi akimunnyonnyodde nga bwe kimu bwe kinaatambula, nga nze ntuuka nsonga busonzi kyenjagala. Njagala kino, njagala kino nga kyampa. Ssebo kino nga kyampa. Oyagala yabakwanira? Ye alina okujja nga omukazi yeetegese nga amanyi kituufu kyagenda okukola. Kaakati mwami Mpanga, Ssebo. ekyo kiyinza obutasoboka taata. Ah, bwe kiba tekisoboke nze ekyange shwi mangu mangu nga abasirikale bajja bamunywa kasekondi busekondi abasirikale baba batuusewo dda kubanga ebbanga lyagenda okumala mu kkomera mukazi we abajja omulya nga bamuliyidde bwereere be bangi okusinga nze gwamanyi n'okumanya oba lijja ajja kuba amanyi nti nno nze gwe yalya ku wuwe nga kyendiddeko tekiweddewo nakuggwawo. Taata ebigambo taata bikomubigire mpola ng'oli mukambwe. Kubanga nange mmanja ate nange mu kubanja kwange at least nja kukakkana omutima nga mu kukakkana omutima nange nzikakkane manye nti sente zange kale zaddirako awo. Singa omukyala anaagaana? Omukyala singa anaagaana nze ekintu kyangu nnyo nga nzigyayo endagaano zange nga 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 ngenda ngenda mu b'obuyinza be bajja okutulamula. Onaayambala kuba oyinza n'otuteekawo obukwakkulizo simanya biki. Mukama wange ekyo kireke sigenda kubeera nga manja miliyoni ompulira bulungi ku miliyoni ennya kwemba nteeka n'okufuna etteekako akapiira nga nze miliyoni nnya tezisobola kwenkanankana na muntu kuteekako kapiira nina okufuna ekintu nga kinfuna mu bujjuvu bwakyo kitya sente zange nziwaayo nga zijjudde owaba nga ayagala nteeka akapiira ampeeko ekitundu kya sente nteeka akapiira sente zange batazimpa zonna miliyoni nnya andeke mpulire omuntu enaggalabi nga neetaaya kyesaagala tudde mu kuwanvuya nsonga nazikola nga nakukola kiri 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 kuba kano ajja sukka naawe agendeko n'ewalala nze njagala ekintu kimu nkulungo. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi oba singa zoba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Hey, hey, mwe mukola ki mu motoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko ggwe? Ne nzija. Eh, kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala? Ne mmugamba kati ontwala wa? Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ii, ekitegeeza mubadde mwebase naye direct? Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire, ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba? Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwetu naye nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima, omusajja we nzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde annebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku leediyo. Yee nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Eh? Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.